Yes, PROJOURN Media atimutu chadachi ye omukulu Bobi Wine avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'ayambalira omukyala Wangadya. Omukyala ono nga yatwala akakiiko ka Human Rights Commission mu ggwanga erya Uganda atimutu bwe yavuddeyo olunaku olw'eggulo. Omukyala ono Mariam Wangadya era nga chairperson owa Uganda Human Rights Commission yavuddeyo n'agamba nti nupu abagezaako atimutu okuwemuza ekigambo kye bayita abduction oba okuwamba. Mu luzungu yagambye they are vulgarizing the word abduction. Nagamba nti ekigambo abduction but replacing okugezaako tegeza arrest. Oshegera nti ekigambo okuwamba fe abanupu tukikyusiza ngate tuyina kwogera kigambo nti bamukutte. Nawona gamba nti polisi yazze nekola arrest mbufe abanupu tugezaako kwesa kigambo kuwamba ogezaako okwonoona institutions ate mwatono ogezaako okuteekawo embeera ku government ate ne international community nti mu Uganda mulimu kye bayita okuwamba abantu. Omukyalo ono yayogedde ebigambo bino navayo nagamba nti na ye I a family au ama family aware nti ye alishua era akakasidwa ndozo wulira nti teri kiwamba bantu ate kitagetinga particular group mu ggwanga lino erya Uganda nti teri kiwamba bantu mu ggwanga lino erya Uganda nopo egezaako kikozesa kugezaako ate mwetu kwonoona kigambo kye bayita arrest. Bobi Wine agamba nti notunuulira omukyala ng'ono n'agamba kituufu oyinza okuba owagira tibwabula era ekyo teri akuganye kuwagira tibwabula naye olina okubaamukko n'ensonyi n'oyogera ku bigambo ebikwatagana ogezaako ate mwetu ng'okitegeera bulungi nti waliwo ba victims ab'ekintu kino kya abduction gwe oyogera bwogezifwa nga tomanyi bantu kye bayitamu be bawambidde bazadde baabwe be bawambidde baana baabwe be wabambidde famire zaabwe we just nova buvyeri n'otandika mbonga bino ebitakwatagana ate mwetu kiba very unfortunate kiba tekiriyo. N'agamba singa ono omukyala yaresigninga dda ku office eno kubanga taina kyagikolamu okujjako okwonoona naddala ekitiibwa kyeggwanga erya Uganda ate mu kubeera nga bamuteeka mu position gy'atasobola kubanga ate arunninga. Ye Bobi Wine, PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.